tukyagenda maaso n'okubanga tuliziganya nze wa Semana tusinza ku lifestyle kubanga tuliziganya nga bujoros constructions ku by'okuzimba 07848975 Edgar Cliffs yabeerawo kubanga tetenkanya ebintu bino ngaobira ebifaanana bitematema n'ebirala omwana omuwala amanyikiddwa nga Shammy K lwa taddaaki asobola okuvaawo n'ayogera ezimu ku nsonga ezamuviirako okwawukana ne kati Shammy K omwana omuwala n'omumujjukira yajja n'alaga okubanga ayimbira mu kati music mwaka nga gumu oguyise nga bega naddala last year ebiseera katisi ne fiiro bayawukanira katisi yakolawo lebo gye baita katisi music bwamala giteekawo n'ayita omuyimbi Shammy K n'omulala baita Victor Rus n'abalala bagirako ng'ayagala bapromotinge oluvannyuma ekyazuulibwa nti omuyimbi ono teyali wa katisi nga ye omuyimbi ono yali wa side soft zivuga side soft ye muganda wa Shammy K bonna bava Busoga era yali yamukwasa katisi namuga promoting omwana oyo awo ne wabaye byabatabula ogenda okumaliza nga bambalaganye bukanzu bwana Shammy K agambye nti yalina kyakukola katisi mukwano gwe amwagala nnyo yamuintroducing nga mupublic ensi neemumanya ekyakikkiriza naye agamba nti bali ba Luganda guli musaayi wakati we ne side soft zivuga era okusinza ku Shammy K agamba teyalina kyakukola otalo oli wakati we ne otalo oli wakati wa katisi ne side soft zivuga zabaviirako okubanga baawukana yali asobola kusigala na katisi ng'ate muganda we side soft yamukwasa katisi kwe kusala n'agenda ne side soft era omwana omuwala ono Shammy K ne bamuteeka mu kampani empya emanyikiddwa nga zivuga zivuga ye record label eya side soft kaali kagamu ng'akozesa nnyo nyimba zeyajjanga akola ez'enjawulo side soft abeera Busoga gye bakwasaliza emirimu yomujinja era nga mwana muwala ono Shammy K kati ekintu akirwaningira omumpulampula mu side soft ne ba Alpha n'abalala okubanga ekintu bakiddukanya to make sure nti ebintu bibeera kiriya okukitegera so naye nga teera bijja kumusiima n'amwebaza n'agala nti mutuufu wakola omulimu wanteekawanteeka naye munanga Oluganda abooluganda bita Oluganda lusinga ekirira kyonna kyokola ki ky'omanyi nze wa Emmanuel webale nnyo okubanga otugoberera tuli ku lifestyle okubanga tukutuusaako byonna.